kuyimbirako mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka. Era tubadde tujja. Yes. So leero okuba nti nyimbiddeko mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka ng'omwaka guggwako nga tetuyingira omupya, ekyo kinsanyusizza nnyo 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 nnyo. Omanyi bwe mba nnyimba, olumu nfa ku nnyimba, abamu bawuuba, so eno sound eba ekwogganira, naye nga stage show ebadde nnungi. Abamu tuwuliddeko abagamba mbu ate bakubye akati obucupa. Omanyi kaakati tulina abakasusi b'obucupa. Waliwo obucupa bwendabyawo, naye tekikyali kipya, tulina kubalabisa ne tulaba 2026 bwe kiriba nga kuba kati wano buli ali wano asiga 2026 bwe tujja okulabira nti ono yakungula, tujja kiraba 2026, n'okulaba nti ono teyakungula, era tujja kirabira bbiri ameka 26. Kati ffe tulina okubeerawo balabisa ebyekwasibwa byeyongere, ffe tulina okubeerawo balabisa, era nkikoze ne nga akambeere wano gundi yaabwe ewere, batandike okukola bingi ku TV, gundi yaabwe ewere, so that basobole okufuna amagoba amangi mu nsigo yaabwe. Olowooza bani abakubye obucupa? Twawulira abayimbi batugambanga nti abamu babeera n'akakunguli akaleeteddwa abantu. Ekyo siyinza kifaako, nze mbadde njagala kuyimba mu lubiri. Nyimbye era ndi musanyufu, so buli omu akoze omulimu gwe. Naye wakyaliwo omuntu kyasobola okukola nekikulumu oba nekikuzza emabega kati? Awazibu nayitawo. Ewe wali? Awazibu waliwo wali nga nange bipya, nga nakulira abawemula, nga siwulira nkubawemula nga, naye kati ne bawemula netukimanyira. Kati ne bwe bawemula omanya ttiimu y'abano yewemudde. Nti nga mpulira bakasuka obucupa nga bipya, naye kati era omanya bwe babukasuka ttiimu y'abano yekoze ki, yebukasuse. Kati tekikyali, ne bwe bakasuka oyimba nyimba zo n'omaliriza contract yo n'ofuna ssente zo n'ogenda. General Saleh yayogedde ku by'abayimbi n'abagoba, n'atuuka n'okugamba ne OOS nti byayimbye tebibadde emuusa. Ebintu ebyo wabirabyeko? Yes, nabirabyeko, naye General Saleh kyenjagala omwebaza nti nga tebannatuteerawo federation, yasooka ye neyekwata ku nsonga z'abayimbi. Bw'amaze okuteekawo federation, ate ndowooza n'agamba banne, "Kati mugende mutundwe, kuba mbalondedde Kenzo, ensonga zammwe zonna ayinza okuzimala." Namwebaza, bagamba munno mukabi ye munno ddala. Nti bwe twali nga tetulina gye tuddukira, yatwaniriza era n'ateekateeka n'agamba, "Kati mbakoledde ki?" N'atulondera Kenzo, n'amala Kenzo n'atuwa ekifo emutundwe. So kati ne bwakugaa temujja eno, era gyakusindika, temujja temujja ggulu ne mugende wa emutundwe. At least ekyo mu ekyo nkimwebaliza.